woteredde ku kalago awo tovaawo obudde bwe bunaabanga bumaze okuva bwe bunaabanga buwedde olwo nno onoosobola okutambula obeeko ky'ogenda okwekolera. Katutandike n'olupapula luno tulabe kubanga ku mugguukiriro The Daily Monitor awandiise wano n'agamba nti lwaki State House abaayo abawanvu n'abampi balumbye ofeesi y'ebyettaka esangibwa ku kitebe kya disitulikiti y'e Wakiso. Bwe wabaddewo okuzinya abawerako engera, abalala ne balowooza nti babalanze obwemage bwe balanga enjobe mu kitoogo. Nti ekyabadde awo kaabadde katuubagiro ng'azina n'ow'enkufu, mbwe abalala nga n'awookudda tebategeerawo. B'ofiisa abamu abaasangiddwa mu ofeesi ezo baadde babuuzibwa ono yaani, avaawa, akola ki wano. Mbwe abalala baalabye tibaabisobole ne bafuuka omusu gw'ekanyanya mugenzi tazze ne beemulula wakiri, ebirala binaddirira bibagwe enkoto. Ojja bisanga wano labe Lieutenant Colonel Edith Nakalema kiyakoze erudda awo bwe yakulembeddemu okugenda okubuuliza ku vulugu ayogerwako erudda awo. Muno olwaleero mwe muli amawulire amalala gagamba nti bannakibuga abasinga naddala abavuga ebidduka mu kibuga baabano wano ojja kulaba nti akalipagano k'ebidduka akali mu Kampala naddala bw'otuuka mu nguudo ezimu gamba ng'ennakivubo, Beni Kiwanuka, Nabugabo, kirira wansi ku Kyaggwe Road, yogera ku Namirembe Road, erudda eri ku Nakivubo Muse, Channel Street, bw'otuuka ku Beni Kiwanuka wamma ggwe nti entumbi n'egwa mu njovu. Ebifaananyi bibino wano bye biri ku mugguukiriro gw'olupapula oluyitibwa The Daily Monitor. Dabayo bingi bye bawandiise ku Ssekukkulu ey'omwaka guno mbwe abantu abasinga engugu ziri ku mitwe balinga abasenguka naye bagenda kulya Ssekukkulu. Basika abaana balina ekkeesi ku mitwe bwe balamuza engoye n'ebirala byonna ebiri awo. Mbwe ate bwe batuuka ku mmotoka ne balamuza mbwe ensimbi abasinga bazitunguza mannyo nga balinganga ze baabawa obuwi naye ne bagamba nti era bateekwa okutuuka mu byalo balye n'abantu baabwe Ssekukkulu ey'omwaka guno ogw'2018 mu kubanga gubadde gwakaweereege ng'eddya ly'obukulu n'olwekyo bateekwa okugufundikira mu ngeri eyo. Abalala bwe bagambira mbu bo bazze kujooga nsimbi era ng'embeera bw'etera okwogerwa ey'ebiro bino. Mu lupapula The Daily Monitor mulimu amasomero gaagano wano amasomero 35 gagenda kusomesa Oluchina. Gavumenti ya Uganda eriko amasomero 35 aga secondary gaagano wano ojja kulaba okuyita Ministry of Evunaanyizibwa ku byenjigiriza n'enteekateeka yaayo ey'amasomo mu kitongole kya National Curriculum Development Center bamaze dda kino okukiteekateeka. Dabayo amalala agali wano olwaleero gagamba nti wuuno Rona Magara kati ye ssentebe omujja ow'olukiiko olukulembera Makerere University olwa Makerere University Council. Biri muno olwaleero mu lupapula luno. Ono n'agamba nti gavumenti yino yeesowoddeyo n'enenya nnyo abazadde n'egamba nti ensonga ezikwatagana n'olulwadde obw'olukusense terwandisaasaanye bwe lutyo naye abazadde bennyini be balagajjavu kungwa. Mbwe abasinga be bagamba nti bagende bagemesa abaana ne batandika okwogera kuno ne kuli. Abalala ne batabikamu nnaku zino bye bayita eby'obufuzi. Byonna n'obisanga muno olwaleero kubanga birabikidde mu lupapula The Daily Monitor. Lwe lumu enkya ya leero luno lukubuulidde engeri b'ofiisa mu banka enkulu eya Uganda gye baalemereddwa okunnyonnyola obuwumbi 478 obwa siringi. Ti abasinga obwedda batuuyana bwe zikala era ng'embeera bw'eri bukyakakiiko kano katandika okubakunya. Waliwo ekitongole kino wano ojja kiraba ekikwata ku nsonga z'abannamawulire, Committee to Protect Journalists, kitongole kya nsi yonna ekitwanirira eddembe ly'abannamawulire kigamba nti omwaka we guggwereddeko bibino wano bannamawulire 53 nga be battiddwa mu nsi yonna. Alipoota yino ojja giraba wano yiino wano. Sudiri Lupaleri yati agiriwo mu Kampala ogamba tagenze mu mbuga okuba bapuliida abapya aba banka enkulu ya Uganda. Ebiddirira wano enkalu oba zinaanoonya obukongovule biri muno olwaleero. Amagye gagamba nti omusango oguvunaanibwa General Kale Kayihura yaduumirako poliisi ya Uganda titegunnaba kuggwa. Ensonga yino wano jjagiraba. Ababaka mu lukiiko olukulu olw'eggwanga baabano ne beesoolayo ne bagamba nti lwaki mulemesa Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine okuteekateeka ebivulo ebyennyimba ate n'abiyimbiramu. Ndaba wano minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga General Jeje Odong yabadde annyonnyola ababaka mu Parliament, yabadde annyonnyola ensonga mu Parliament ku bino ebikwatagana n'ebyomubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ebikwata ku musango oguvunaanibwa Jamiru Mukulu alangibwa okukulembera abajambula ba Allied Democratic Forces okutataaganya gavumenti ya Uganda. Bibino wano ensonga engeri y'okuwuliramu omusango gwe nayo bagireese wano lwaleero. Ono n'abuuza nti lwaki Uganda eyokyannyo eddagala lingi ng'ate amalwaliro agasinga tegalina ddagala erisinga eryokeddwa ne lyogerwako nti lyali lyakaddiwa. Bino bw'onoobiggwa ennyalwe onooba omaze n'okutegeera ekiri wano bw'onoosoma ensonga eno olunaku luno olwaleero. Dabayo amawulire amalala gaagano wano agaleeteddwa. Ono n'agamba nti ono awandiise wano n'agamba nti abange bino byo mwabadde obitegeera.
amagye galumbye ekibira ky'ebuvuma ne gagenda gasindiikiriza n'okulindiggula eri abantu abadde beefudde mukoko nga basinziira omwo ogenda okuvuba mu ngeri emenya amateeka mwattu ne bali ensimbi ez'endola kyokka nga bannayuganda bafiirwa butitimbe. Abawandiisi aba bulijjo abawandiika mu lupapula oluyitibwa The Daily Monitor nakati bakuttedde ekkalaamu ne babaako bye bawandiika. Abaspia Motors Limited nga bebatuusa Mercedes Benz bakuleetedde Fuso magulu 10 modulo empya ttuku. Fuso eno egula sente ntono ddala ate ng'ensasula yakutegeeragana. Eri ku mutindo gwe gumu nga Mercedes Benz era ekoleddwa okugumira enguudo za wano wamu n'embeera y'obudde. Saaviisi ogikola etuuse ku kilomita 1.5 yeetikka teyuuga enyuma okuvuga. Waranti ya myaka 2 jangu nga bw'oli Nakawa wano ku Jinja Road oba kuba essimu nooti 4 288 251 oba nooti 783 6 6 nooti weewaawo. Mu lupapula luno mulimu abawandiise ebbaluwa. Ono Wilson Bosa yawandiise n'agamba nti ensonga y'okuteeseganya ekyali nsonga nkulu nnyo olw'okutebenkeza Uganda eno mu biseera ebijja. Waliwo wano yawandiise ebirala n'agamba ono ye bamuyita Benard, naye Benard ono yawandiise wa mu bitundu by'ettololo eyo mu buvanjuba bwa Uganda. Yawandiise n'agamba nti obwavu bw'ebirowoozo bwe bwavu obukyasinga okuba obw'amaanyi mu nsi yonna. Ebyemizannyo bino bitotogana nga bukolwa ne bakubulira ebikwata ku Vipers, Vipers efuuse Vipers ebiro bino ebikwata ku mipiira gy'amawanga g'ebunaayira ate n'aleka ki ndeke ki bwe mbanga sikujuliriza lupapula luyitibwa The Daily Monitor lwenjagala okussa ku bbali nkwate Nela 24/7 News olufulumira ku mukutu ogwa internet. Nela 24/7 News awandiise wano n'agamba nti akubiriza olukiiko olukulu lw'eggwanga Rebecca Kadaga yayongezaayo ekiseera ekiseera kituuke mu mwaka ogujja 2019 eky'akakiiko ka paalamenti akavunaanyizibwa okulondoola ebitongole n'amakampuni ga gavumenti akakosasi. Okutuusa ddala February nga 20 kisobozese bano okubuuliriza ku nsonga ddala ezikwata ku Kamansulo banka ez'ebyobusuubuzi n'engeri gye zaggalwawo. Kale nno babadde bakoma 31 Desemba naye ensonga yino eyongezeddwayo era nga bw'onoogiraba bw'onoobanga osomye. Bibino wano jjabiraba nti kyaddaaki gavumenti nti yajje ennati ezitabadde entongole ku nsonga y'ebivulo ebitegekebwa muyimbi Bobi Wine n'ebirala bibino wano n'obukwakkuliza obusinga tibulabikanga bwavuddewo. Ojja kulaba ebikwata ku minisita avunaanyizibwa ku nsonga ez'omunda mu ggwanga General Jeje Odong bibino bwe yayimiridde mu paalamenti okubaako by'annyonnyola n'agamba nti gavumenti terina katikati yabaga konna wadde obuzibu ku Bobi Wine n'ebivulu bye naye n'ebirala bibino wano bibino bwe biri. Naye n'agamba nti naye bw'anaabanga byategeka birina engeri gye bitaataaganyamu ebyokwerinda kw'eggwanga nti awo yayinza okwenenulira kakyali oba okwekuulira akabazzi kugulu. Bakubuulidde ebikwata ku Lieutenant Colonel Edith Nakalema ne ttiimu ye bwe baavudde mu State House ne balumba ekitebe ekivunaanyizibwa ku by'ettaka ku disitulikiti y'e Wakiso mbwe abasinga ne bazina oluguje. Bibino wano nti kwabadde kukooza kagiri okuwedde emirimu n'ebirala byonna ebyafundikiddwa wano bw'abantu abasinga ne basoberwa. Muno olwaleero mwe muli amawulire amalala gaagano wano nti gavumenti ya Amerika yiina essiimye eggye lya Uganda erya Uganda People's Defence Forces negamba nti likoze omulimu makula ku nsonga y'okutebenkeza Semazinga Africa kumpi yonna okutwalira awamu. Waliwo wano yabadde ayogera ebigambo bino by'onoosanga. Kale n'ebisinga ku bino bino wano dabayo amawulire amalala gaagano wano nti omukazi wa myaka 40 egy'obukulu yafiiridde mu dduuka. Lilian Mbabazi Kyesije mutuuze wa ku kyalo Lwalo ekisangibwa mu Ggomola Kankuzi eyo mu disitulikiti y'e Mbarara yasangiddwa ng'afiiridde mu dduuka lye. Kiki ekyaviiriddeko omukyalo n'okufa na buli kati mpaawo yakitegedde. RNG Power Center ekuleetedde pampu ezifuuyira omuli n'ezo ezituusa amazzi mu kilomita 6 gattako sprinklers zisaasaanya amazzi mu nnimiro. RNG Power Center Limited basima enzizi nga ku masomero, amalwaliro ne mu faamu eri abalunzi n'abalimi era balina ne pampu ezijja amazzi mu nzizi ez'ebika eby'enjawulo. Batunda ebyuma ebikuba kasooli ne yingini zaabyo ssaako generators n'obuuma obusaawa omuddo ate n'okukanika. RNG Power Center Limited basangibwa ku Lubaga Road okwolekera essundiro ly'amafuta erya Oryx Petrol Station ne Mukono bali kumpi ne Mukono Resort Hotel. Essimu eri noti 7 3 87 87. Tugenze mu lupapula oluyitibwa The New Vision. The New Vision enkya ya leero wuno awandiise wano n'agamba nti lwaki ekibinja ekyavudde ewa President Yoweri Museveni mu State House kyalumbye woofiisi y'ettaka esangibwa e Wakiso. Nti okwemulugunya okubadde Wakiso awo nga kuzibu nnyo mbwe ababbi n'ebirala ebigwa mu kkowe lino ng'abayaaye n'ebirala bonna nga beetooloolera ku woofiisi z'ettaka bw'ate nga buli aliwo akulaga nga yaakolawo. Kale nno nti okutegeera amangu akolawo kibadde tekisi kyangu nnyo ebiro bino naye abasinga olwabagudde mu matu nti bannange batuuse mbwe abasinga ne bagenda nga babuuka ebibanda n'abalala mbu tebaakomyewo obudde bwe bwazibidde olunaku olwajjo.
mu lupapula luno lwaleero mwogenda okusanga amawulire amalala gagamba nti Uganda egenda kufuna obuwumbi bwa siringi obutegedde 600 lulamba okuva mu mafuta. Bakuleetedde minisita avunaanyizibwa ku masannyalaze n'okulakulanya obugagga obw'ensibo Engineer Irene Muloni ayina bye yabadde annyonnyola ku nsonga y'obugagga buno. Baminisita tibazinya amazina wamaggwe gano gabadde gakupiikuula nga ga kisinsa. Paka chini n'abeera nga paka chini. Ndaba wano mbezi wa minisita w'ebyobizimbe Dr. Chris Baryomunsi wuno ojja kumulaba wano wamaggwe yabadde paka chini ne minisita Betty Amongi kyabadde kitokota si kisaanikire byabadde ludda wa wano tebabadde kabaga kabadde ku Hotel Africana mu Kampala ebisinga ku bino jjabira ba wano wabaddeyo wabbali eringa minisita Pasis Namuganza mumbezi ow'ebyettaka yakuba mu ngalo bano nga bali ku paka chini ebisigadde byonna ku the new vision ku muguukirira wano kwogenda obbisanga. Daba amalala agali wano olwaleero gaagano bawandiise nti ensonga ezikwatagana n'abakulu b'amasomero bakulu nnyo mu nsonga ezikwatagana n'okukyusa ebyenjigiriza n'okubiyitimusa mu ggwanga. Minisita avunaanyizibwa ku byenjigiriza n'emizannyo Janet Kataha Museveni wuno ayina bye yabadde ayogera ng'aliko ne certificate gy'akwasa Aida Bainanseko kweno nga emuwanika agenda okunnyuka ow'ekibiina wano ky'onoolaba ekireeteddwa wano. Daba y'amawulire amalala gaagano wano wuno ono Nalungi wa Uganda agenda kulwanyisa ensonga ezikwatagana n'abaana b'obuwala abatanneetuuka okufuna embuto. Okusomesa olulimi Oluchina kutandika omwaka ogujja wano mu Uganda. Daba yata amawulire amalala agava mu ofesi ya Ssaabawolereza wa gavumenti wuno nti yannyonnyodde ensonga ezikwatagana n'ebyo byamulagirwa okubaako kyakola kubikwata ku minisita w'ensonga ez'ebweru w'eggwanga Sam Kahamba Kuteesa ebimwogerwako nti yandibanga yakakatana n'ekyoja mu miro okuva mu Bachina. Forum for Democratic Change ekimu ku bibiina by'obufuzi ebivuganya gavumenti ya Uganda kino kyalayizza abagenda okukola emirimu egy'enjawulo mu buweereza eri ekibiina kino ne bannayuganda bonna abakiwagira. Baani bonna abalondeddwa biibino wano ogenda basanga. Kakensa Emmanuel Tumusime Mutebire gavana wa banka enkulu ya Uganda agamba nti kyali kizibu nnyo okutaasa Crane Bank. Tira yali egenda kwerindiggula byonna ogenda bisanga wano. Ebikwata ku musango oguvunaanibwa Jamiru Mukulu wuno w'abajambula ba Allied Democratic Forces nabyo ogenda bisanga muno. Ebyemizannyo bifuatulo byonna mu the new vision. Owulidde obuwoomi bw'empapula z'amawulire tukyabongera toseguka ne Yuga Check. So tasty tofune Yuga Check sumakaya sana Yuga Check sumekaya woma Yuga Check kasofune tuta Yuga Check supayasenga. Yuga Check 20 years of serving Uganda. Olupapula oluyitibwa The Kampala Sun nalwo lwafulumye dda biibino wano ojja bisanga bireeteddwa mangiko ddala wano. Bakuleetedde olutalo lw'abasumba ne bagamba nti omusumba Aloysius Bujingo ow'ekkanisa ya House of Prayer Ministries International agamba nti omusumba Dr. Joseph Serwadda wuno wano nti ye enjawulo nti ye mutabani wa mulyolyomi yennyini setaani. Kakati ogenda kubisanga wano biibino wano. Bakuleetedde n'omusumba wano bakuleetedde n'omubuulizi w'enjiri Solomon Male naye ayina by'ayogedde ebibye. Abasumba bano bonna baleese omuko mulamba buli omu bye yayogedde n'omulala bye yayanukudde. Ojja bisanga mu The Kampala Sun afulumye ku makyago olunaku luno lwaleero. Muno olwaleero mwe muli amawulire amalala gaagano wano. Ono n'agamba nti Otunu si ye muntu we yennyini gwe yalyogedde. Ojja kulaba wano saala gwe yali agadde, ojja kulaba saala zaawedde. Kati kiki ekireese bino ebifaananyi biibino ku mika ebiri miramba biri wano. Zawedde yakwata kazindaalo biseera ebyayita n'anyanyagiza onoomusanga wano nga bamuwandiiseeko. Ne bagamba nti Jennifer Musisi wuuno nti yasadde bannayuganda ti ate abalala n'abaleka nga benyiisa emmeeme. Abadde executive director w'ekibuga Kampala bamuwandiiseeko olwaleero mu The Kampala Sun. Abasama nti baabano bayitirivu ti naye abamu ate baataddeko kakokola tondeka nnyuma. Ensimbi zaagaanye okubayitaba byonna biri muno mu The Kampala Sun nange mbiraba wano kubanga bifulumye ku makya kuno. Olina amayumba g'abapangisa naye nga tegavaamu nsimbi z'ogasuubiramu? Abapangisa beebuzaabuza mu nsasula oba abamu badduka kiro. Sente eziva mu mayumba tezikumala kukola ku bizibu byo. Kankuzigirire Birungi Finance Solutions Limited abalabirira ennyumba z'abapangisa n'osasulwa sente ku lunaku olulagaaniddwa. Amayumba ne bwe gaba amapya nga geetaaga abapangisa gatukwase bw'obanga oli bweru wa Uganda ebibyo biteredde. Tukozesa bukugu n'obumanyirivu okuddukanya amayumba g'abapangisa. Tusangibwa Wandegeya ku Calmax Building, ground floor opposite ne YMCA. Tukubire ku ssimu 0
0782 572 noti 3 oba 0758 393 5 tugenze mu lupapula lwa Bukedde tuluyitemu olukwakwayo. Bukedde awandiise ku Sheikh Umaru n'agamba nti nja kumusiba Minisita wuno Florence Nakiwala Kiyingi avunaanyizibwa ku nsonga z'abavubuka n'abaana alina byanyonyodde oluvannyuma lw'amawulire ageetoolodde ate waliwo omukazi omulala eyaleese omwana. Muno olwaleero mwogenda okusanga ebirala bibino wano ogwayisika okukwana omubaka Lwabwogo kooti eguyimiriza n'ogusanga muno olwaleero Bukedde aguwandiise mangi kugo gakubuulira bya Ssekukkulu ey'omwaka 2018. Emirambo gy'abafiiridde mu bbaasi gino bagiwaddeyo biri mu Bukedde ono olwaleero. Nabayo abazaalisa abaabanguddwa biri muno nabyo olwaleero. Basatu bamenyesa amagulu mu kabenje e Kawanda. Ono n'awandiikawo n'agamba nti abantu b'ennaku zino abafuumula ebidduka mu balinga abawendule emmotoka gy'agiraba wano engeri oli gye yabadde agigoba. Solar Solutions Group ye kampuni ekulembedde ekisinde ky'okutuusaako ebyuma by'amasannyalaze ag'amaanyi g'enjuba ebiri origino okuva e Germany ne Australia. Etandikira ku sola ey'ettaala 2 okutuuka ku y'ennyingi, DVD, TV, firiji, decoder n'ebirala. Byonna nga biriko garanti ya myaka 5. Basangibwa Nansana okuliraana Base Hotel n'amatabi e Kasana Luweero ku mukono ogwa Lachyo Hospital, e Bukoloto Kayunga ku Kampala Road, e Busiika ekyemmanga wa paaka ya taxi, e Mukono e Wantoni ku ludda e Katosi, ekikyusa mu tawuni ku stage ya taxi, e Nakaseke mu maaso ga poliisi, n'ekiboga ekyemmanga w'eddwaliro lya gavumenti ku Main Road. Beba Solar Solutions. Museveni asinkanye Nalungi wa Uganda n'amutendereza. Ojja kulaba ebikukwata ku Queen Abenacho n'ebyabaddewo President bwe yamusinkanye olunaku olwajjo. Omwaka gubaddemu okusoomoozebwa. Kardinal Wamala ayina ebigambo byaleese wano. Sanyuka ne weekend wuno wano jjagiraba. Baserebu abalina ssente baaba nabeekubako enjawulo ojja basanga muno nabo olwaleero. Endala nazo zino bazireese n'ebifaananyi bibino muno. Nina ensonga lwaki tulina okujaguza ojja mulaba wano Kenzo buno bamuleese. Ono n'agamba nti 2017 tusanga Masaka ojja kusanga abayimbi wano. Ono nafuna zaabu n'empaaki nga bye bituuse ku bantu mu mukwano. Obusiraamu mwe buli nnyo, yigiriza omwana okukola emirimu ofuna empeera. Abantu bye bagamba nabyo bibino ne bamaseeka nabo ebigambo byabwe byaleese nabyo mwebiri. KCCA Kampala ereese KCCA yino bagyogeddeko bwereese kaddu. Ole Ghana ujja kulaba ebisinga wano nabyo bimuwandiseeko. Nfanfe wa Pogba naye bamuwandiseeko, ebya Ozil ne Emery nabyo bagambye biranze. Villa wategedde bwewera oba KCCA engeri gyefungizaamu ku nsonga ezitali zimu naddala ez'okuyitimusa ttiimu eno ey'omupiira ogw'ebigere. Mutayi General Edward Katumba Wamala mubeezi wa minisita w'ebyentambula n'enguudo webale kuwuliriza. Kanso Kano Fred Makanga boogere mbuyaawo webale kuwuliriza. Joseph Lulese Nyonjo omwogezi w'oku mikolo mu bitundu eby'ennansana awo ku bitrakita. Alex Kitonsane Apostle Isaac Katongole ku Solar Solutions Group ennansana awo mwebale kuwuliriza. Mayambala Richard Yekabunyata Bulemeezi, Charles Rubinge Namuŋŋoona, omukadde Matiya Kitanda ebuzibwera wabusaana awo mwenna mwebale kuwuliriza. Bino byonna biri muno biringanga bya mutembyanju kubanga bino bw'otobivaako n'obyerekereza togisobola kubaako kye weekolera kubanga ye mutembyanju tasobola kubulwa kyakussa watali ggumba. Bw'osolobya ekitooka atoleka kiswadde. Mwebale butayugana bataayi dimansi yago yonna yino tugikubye wali. Nange kyenva neziribanga okubasiima. Mbaagaliza weekend ya luno mugyeyagaliremu ng'ekiri ekitannasuula butundwa. Naye mu byonna mbasabira mutambule bulungi, mukole bulungi na buli kimu mweyise bulungi. Naye temuba mukola temwesubya okugula kopi ng'obudde tebunnaba kuyita kubanga ate olwo kijja kubanga kifuuse kyakusoya nsolo nti bw'olwawo kugisoya kigiwaadiimya. Akadde kano keesomye ng'enkerembezi z'amasukuma nange wano wenjagala okusinziira okubabuulira nti mmaze okubonga enje ku lubongo. Ku luno nzereka nyoole musumaali kubanga bw'olwisa eggwata mukazi okusaka weekwe gangu ofundikira lizeeko olupyako. Obwebuumi bw'empapula z'amawulire ku lubuga lwa Simba ne Yuga Check. 20 years of serving Uganda. Eno ye ssaawa y'endala ku lubogola Simba. Owuliriza ennyo ezaffe essaawa no ku lw'emanyiddwa obulungi okuzisengeka.